zigenda kubanga zifundikirwa olunaku olwaleero. Campaign ez'abakaba parliament ne campaign ez'aba president oba abeesimbye ku kifo ky'obwa president endala zijja kugenda maaso naye nga zino zo mu butongole olwaleero zifundikirwa. So ensi yonna eya Uganda oba eggwanga erya Uganda lyeteekerateekera akalulu aka 2021 kitegeeza ntubuzayo ennaku 2 zokka olwaleero n'olwenkya, then ku lwokuna ku makya bannayuganda bakire obubox bagende maaso okulonda abakulembeze baabwe ab'enjawulo. Olunaku olwajjo kooti yagobye omusango gw'omuloodi gwe yali atutteyo okwemulugunya ku nnaku ezo oba enteekateeka y'akakiiko k'ebyokulonda okuyimiriza campaign mu disitulikiti 16 omulamuzi Ssekyala Muganda nedda naye n'akonkalinga n'ebyo byasalibwawo akakiiko ak'ebyokulonda ne ministry n'agamba nti enteekateeka eyo yali egendereddwamu kubanga etangira ekirwadde ekya COVID-19. Ebyo nabyo tugenda birabako nnyo olwaleero. Nze Muhammad Wamala programu nnyo ku makya kakwasa munanga kulamuseeko tutandike n'ensonga ezikira ku ezo ng'amaze okulamusaako. Weewaawo omwezi guno nagwo tugutambuza ennaku z'omwezi ziri 12 nkubuuzaako mukwano nti wasuza otya. Webale kwagala Salt TV ate abatugoberera nga muyita ku mikutu mugatta abantu Mukama Katonda abawo omukisa. Mwebale tuteeka mu data mwebale kutuwa budde bwammwe ne mutugoberera ne mugoberera programs zaffe ez'enjawulo. Obudde bukedde olunaku lulungi tolubeeranga mukko n'olwekyo bino ebikanga byoyagala okunonooza mbu biri mu future nga ne future tonnatuukayo oba binene ebyakukanza olunaku lw'eggulo nga kakati ogamba n'olunaku olwaleero bigenda kujja mukwano okugamba nti okola nsobi y'amaanyi kubanga zino essaawa ze waakabeeramukko zoba otwala nti Mukama Katonda akuwadde ate zotannaba kuyingiramu zitwale nti God is in control. Mukama Katonda asobola okukyusa ekintu kyonna. Bw'onyumyako n'abantu abali successful abasinga obungi akugamba nti ebintu byakyuka mu ddakiika buddakiika nalinga ndafuuba nalinga nkola nnyo naye bwakyalumu Mukama Katonda n'akyusa chapter. So n'olwekyo lekanga kolimira lunaku nga lwakatandika tolina buyinza siggo waluteekawo ate tolifuna buyinza obwo. Abalwadde nkusaasiddeko nnyo Mukama Katonda akuwonye. Bayibuli egamba nti awonya endwadde zaffe zonna n'olwekyo totandika gamba ate fedde ekirwadde kyange tokimanyi ate bikinedda Mukama Katonda waali. Gwafunye ebirungi nkukubiriza okweyisa obulungi. Mukama Katonda akugezesezza akwesigisizza omukisa gwe ku ddakiika eno abalala osobola obbakola obulungi. Bonna agenda ng'oduula kale zijja kuggwako oba gujja kugenda ffenna tube nga twenkana. Ate olunaku luno olwaleero njagala kubasaba nti nga tonaba kuva waka Kowolo Omutonzi kyannaku nnyo omukyala eyafudde olunaku lw'eggulo naye nga amasasi gamusanze mu mmotoka ye mu bitundu by'e Nansana ozenga olaba obuvuyovuyo bwe butyo ng'abantu bafiira mu mbeera etategeerekeka. N'olwekyo twegayirira Omutonzi atambule naffe. Omunyo ku makya tuba tutandise naye nga zibula atudde ku ludda olwa Salt FM egenda maaso Omumbejja Kasa ne Aka Black Lives Matter bagenda maaso n'okubanga bakuweereza senise na bwire Hebustemaniyo Yintula district ibaye Busia. Mbakubiriza okuuma emirembe tusemberedde akalulu naye emboozi ziyinza okuviirako munno okubanga alya waya tugira tuzeewala. Good morning. Bingi nnyo olunaku olwajjo nga bwetugambye nti Patrick Oboy Amriat ondonga yakutte bendera ekibiina kya FDC kuvuganya kuba president yakwatiddwa omulundi ogw'e10 okuva kampeni ezatandika nga ennaku z'omwezi 9 gyayingidde akaduukulu omulundi ogw'e10 abuzaayo gumu yabadde yakakwatibwa abeere ng'akiikiridde buli candidate yeesimbye kuba president kuba bali 11 kati bwe giba 10 olunaku lwaleero yeefubeko okuvanga 9 lwe batandika kampeni nga November 9 olunaku olwajjo yakwatiddwa mu bitundu eby'Endeba wali n'atwalibwa ku poliisi ekatwe yabadde yakateebwa okuva Empigi Empigi yasulayo ku kiro ekya Sunday bamutadde ejjo ku Nani Cash Bond ne bamuyimirira najja asinkana abakungu ate najja n'akumye ku kitero kyabwe bamukwatidde mu Ndeeba. Oba ebibozibozi ebibeera wansi mu bantu bituufu mbo omuntu wagenda mu kkomera mbwe ekkomera lisigala limunoonya kati oba muri ate oluusi abatabiriiko kubanga bambi omulaba alwana nga bamutwala naye ate n'akomekereza ng'ali mu kaduukulu mbu waliyo ekibeera kikuyitako maweko otulabeko kati simanyi oba kikola kagenderere agenda alabe embeera abasibe gye balimu bwatuuka mu buyinza bibeere nga biri mu manifesto simanyi ebisanga gimuvunanyisa nno si minene nnyo gisobola okwewalika traffic offences
kulinya waggulu ku mmotoka nga tayambadde ngatto. Kyogere bulungi gamba nti okutyoboola eddembe ly'ekidduka oba gwe musango mutuufu naye nga atudde waggulu ku mmotoka kabanyi nga atadde ebigere ebweru. Ebiseera ebisinga gwe musango omuvunaanyisa traffic offense eyo obeera omenya etteeka kubanga nze ndaba mbadde nina ne bakandidate abalala beedaba nga batuula ne waggulu ndowooza lwakuba baba bambadde ngatto lwakuba abeera mu bigere ekyo bava bavunaana baddereeva abasinga bakole ekikwekweto ku baddereeva 10 ojja kusanga 5 ku 10 nga bali waggulu nga ye bwatulayo anti kati mmotoka yiye bwenebeera yo waliwo amateeka agafuga yiye yeddereeva waliwo amateeka agafuga ebidduka oteekeddwa okubeera ku steering ng'oli wansi ekidduka kyo kyeweegulidde oteekeddwa kiwa empisa. Anyhow tutandikidde awo natugenda kulaba emboozi ezasukumya olunaku olwajjo twakoze ebintu bingi nnyo naye ng'emboozi eyasinze okukwata ku buli munnayuganda yemboozi eyettemu eryakoleddwa mu bitundu by'egganda eyo ku makya omwana mulenzi wa LDU Awiro bwe yavudde mu mbeera n'asasira amasasi indiscriminately n'agenda ng'akuba buli gwasanze ekyaviiriddemu okutta abantu ba bulijjo ate ne banne bennyini n'abakuba bwagenza okwongera ng'abantu 4 bavudde mu bulamu bw'ensi eno naye nga beebuuza kiki ekyamutanudde okukola ekikolwa bwe kiti tusooke tulengera emboozi eyo ddala then tudde twongere okukubaganya ebirowoozo ku mbeera n'enneeyisa ey'abasajja bakuumaddembe bano ddala mu mbeera eno nga ankizadde ne tempers zongera okufulayalinga mu bannayuganda abasinga nga tubuzayo ennaku 2 zokka ate okukira obubokisi okulonda abakulembeze. Abatuuze b'Egganda Nansana municipality baguddemu enkyukwe omuduumizi w'eggye byalo Kopolo Omala Dennis bw'avudde mu mbeera n'asasira abakuumi 3 amasasi ne bafiirawo kw'ossa n'abantu ba bulijjo nga n'abamu alese balumiziddwa. Amagye n'ebitongole by'ebyokwerinda ebirala bizze bukubirire okutaasa abatuuze mu kitundu kino. Ono asoose kuba ba LDU 2 amasasi ne bafiirawo kw'ossa n'owa poliisi nga kino tekimumalidde n'adda ku kkubo n'atandika okuba emmotoka amasasi. Mwami oyo abadde wali balondera obukonge waliwo kakampu k'abasirikale wayishangalanyiza abantu badde bajjayo obukonge bwabwe n'abakubamu amasasi awo bamugoba ne bamusalako naye assa abantu abawerako n'omukisa omulungi akwatiddwa n'attibwa abantu basobola okutaasibwa. Omukyala Nakawere atategerekese mannya nebba kw'ossa n'abaana baabwe 2 be babadde mu mmotoka eno ng'abaana basimattuse omubadde n'ow'omwezi. Aba LDU balabye guli gutyo olwo nabo ne bakuba omusirikale ono naye ne bamutta. Abamu ku b'emikwano gy'abagenzi South Media beeyogeddeko nabo babadde mu nnyiike. Waliwo mukwano gwange kale bonna be basse kumpi mikwano gyange kuba be mbadde ntera okulekako wano ku dduuka ne ngenda mu kibuga ababedduuka mbadde sinaba nabalabako ku makya. LDU 2 omu mukwano gwange yamputiddewo n'avaayo bayisa abasirikale bali mu kwekweka bwekwesi mu poliisi bagaddewo n'atambula ng'ayambuke waggulu agenda akuba abantu amasasi afuusa awakubye mukazi masasi omwana bamuddusiza bamututere mu kakiriniki Manga. Abantu bavumiridde ekyejje ekkuuma byalo okuweebwa amasasi amangi. Sirikale oli yakoze ebyo byonna mu sirikale omu lwaki oba mubarakisi batereka magazine ne bazitereka mbabali ne bagenda mu lutalo ne bazikwata ne bazikwa lwaki obeera na magazine nya mukono gumu. Omuduumizi w'ekibinja ekisooka ekyeka kiri Major General Samuel Kawagga atuuse mu kitundu kino n'asaasira abantu olw'enjega gye bafunye. Omu ku basirikale baffe Lance Kopolo Omar afunye ekizibu kye tategedde abadde mu katenti ke n'atandika okuba amasasi. Avudde mu katenti abasirikale abaddewo tebategedde kiriwo ne bajja balabe ki ekibaddewo. Mu prosesi eyo n'akubako abasirikale 2 era n'addukayo n'ajja
akuba n'omuntu mulala alwabadde mu motoka nga badde bayitawo amanya sinagategeera naye tujja gafuna n'akubako omukyala n'omwami naye omwami n'afuna ekisago naye omukyala amusse. Kyokka avumiridde ekikolwa ekikoleddwa omusirikale waabwe. Akubye omusirikale omulala owa poliisi naye n'amutta. Twetonda olw'ekyo kyonna ekibaddewo naye nga tetulina bwe tuyinza kizza mabega kizze tusaba mutusonyiwe olw'ekyo ekibaddewo naye embeera tugenda gitereeza naye nga tebadde ya pulaani yaffe nti era training abasirikale nti babeeraawo kutta abantu omulimu gw'abasirikale gwakuuma abantu na bintu byabwe so twetonda ebyo byonna ebibaddewo. Ekidiridde poliisi okusaba abatuuze bamuke ekitundu kino olw'okwewala ekirwadde kya COVID-19. Byasali Hakim, Kurasot TV, Omunyo. Ebibuzo byasigadde bingi mbanda Uganda. Is it about training? Yabadde ku ddagala? What was the intention of the shooting? Buli omu akyebuuza n'abakuumaddembe bennyini bakama baabwe bakyagenda mu maaso okubuuza intention y'okukuba abantu abo. Indiscriminately omala gakuba bw'otyo buli omu yeebuuza kiki ekigendererwa ekyaviiriddeko embeera eyo n'enjega ogenda mu bannayuganda abo innocent souls ezagendedde mu mbeera bwetyo. Ono yabadde beebuuza kiki ekyamutuuseeko ekyamuleeteddemu akajenjegulaako okugenda ng'akuba mu bantu naye ndowooza nabwire ffe tuyinza okubaako kitwogera ku nsonga eyo kubanga twalaba wano training y'abasajja abo bennyini baabo kati ne babazaayo just of recent babagamba nti balina embeera ya human rights nga batyobola eddembe ly'abantu ne babazaayo naye kaakati wano ate right to life bana abantu babadde innocent wabaddewo embeera kiki ekyamubagudde okugenda okukola ekikolwa ekyatusiza okuteeka buli munnayuganda okubanga ayogera ku nsonga y'egganda just 2 days to elections. Waliwo omwami yatuvuma n'atusesebbula naye ng'avuma abakyala mu taxi. Kamukoze ki? Yali atudde kumpi n'eddereeva mu maaso. Mwami yajja n'amawulire ge naye ng'abikula peegi ku peegi ng'olabira ddala okusoma engeri gy'agasomamu tegategeerekeka. Tova agabikkako n'agakuba ku dashboard. Naye abakazi mmwe bamu balabe batunula bakanula amaaso kati abaana bange n'atulapingiraawo bonna abali emabega mu taxi. Bwe yamala n'akyuka n'atunula bw'ati n'alaba ng'abadde mu bantu bakyamu. Naye ate bw'amala okizulwa nti abadde mu bantu bakyamu yeesooza n'agamba dereva naawe sibo bona sibo batoosibe siba. Dereva n'agipaakinga musajja mukulu oyo n'avaamu n'atambula n'agenda. Njagala ogezeeko okufumitiriza ku mwami oyo singa yali alina emmundu abakyala bali mu taxi yandibakoze eki? Yali bonna abakuba. Abantu balina obusungu bwabwe abantu balina ebizibu naye nga bagezaako okunoonya comfort teri. Omanyi ebiseera ebisinga kye tuyita ekizibu ate neiba abalaba nga temukola ki nga temuli kibamu omukisa. Yes. Kati ngenda gereza ku byobufuzi bye tulimu akadde kano buli muntu agamba nti mpagira gundi abali n'ensonga lwaki awagira omuntu oyo. Kakati ate gwe bw'ŋŋamba nti owagira candidate A nze nja mujolo nga nkulage nti candidate oyo A taliimu candidate C yakola ki? Yalimu. Gwoba ogenda naye gwoba okola ki? Naye ate mu process y'okulaga nti candidate wo taliimu nkozesa olulimi oluvoola. Kati tubijje mu politics tubireete ne mu bulamu waffe obwa bulijjo. Oli anyumiza ku muntu w'ekintu oba ku muntu munne ng'abadde asuubirayo buyambi naye ate ono n'amwanukula mu ngeri y'okujereegerera. Kati ebintu binene buli gye birwawo ng'omuntu atambulira mu mbeera eyo atandika okumera ebirowoozo. Manye ebirowoozo kintu kisiru nnyo nti obeera wekka obeera omwo ekisookera ddala ofuuka gwabeera omuwaabi n'obeera nga gwe victim ate ne weefuula omulamuzi n'ekkomera n'oba nga gwe kennyini mu buli kyolowoozaako solution ogifunirawo immediately. Naye ekyebuuzibwa solution ki gy'obeera ofunye? Kibuuzo kinene nnyo. Naye abo basajja bakuumaddembe abo bafuna ddi ka mental check up babakeberako ddi mu bwongo bwabwe n'okugenda kubanga sino baba bayingira bwe bati mu force bafuna counseling kubanga basanga ebizibu byanjawulo ku mirimu gyabwe. Omanye ebiseera ebisinga waliwo emirimu gye tufuna n'ogamba nti kenfunye guno nkoze eki maliriza kati ntuuse kiwedde sente nja kufuna kati omuntu alina emundu abeera assured teri agenda kuddamu kumanyira na kumanyira bafamire yange kwegamba ngenda kuweebwa ekitiibwa ku kyalo. Kakati ebiseera ebisinga
disappointment eyo bwejja otandika okwevuma omulimu gwokola ki gwoliko kyovola abantu abali ku mirimu egitaliko mundu ajja kubba mouse agende nayo abantu bangi nnyo bava ku mirimu ne bamubuuza fayiro waziteeka wanga tamanyi tayagala balagirira obanga takola ki kakati ono ayina ekisa ekimuli okumpi alabira ddala nga bonna abali awo tebalina kye bamuyambye kwegamba buli ekimwetolodde kyonna kyonna tekikola ki tekigasa so obulamu kati gye bwatuuka omuntu bw'aba tafubye nnyo kunoonya katonda kumanya katonda yaani ani amuvunanyizibwako butereevu bw'ateemanyiza kumanya nti there is at least somebody mu bantu 10 wakiri kuliko omwe amufaako abeera mu mbeera eyo ey'obulamu obulimu ye aba kuyita kutoba kulafuubana kusosolebwa kuboolebwa kwegamba bingi nnyo ebibeera bumuliko atuuka kyovola nti n'abamu batuusa obuvune ku famire yaabwe n'ogamba ye teyandikikoze mukyala we teyandikikoze mwami we naye abaana bazaala nabo ne tusigala nga tulina questions nyingi naye nga buno obuzibu bwonna bwetololera ku counseling kati bwe tudda ku nsonga abannaffe bano abakuuma ddembe aba LDU baba recallinga no recalling ne baddamu ne bakola ki baba training kakati ate tuyina n'ekirala ekijja betuyita ba crime preventers tetumanyi mbeera ki gye bagenda okoperatingira kubeera na batuuni yokka tukimanyi bulungi nnyo nti bagenda kubeera ne batuuni era tukitegeera bulungi nnyo nti omuntu ali wali eri ku polling center takkirizibwa kuba naki namundu naye kaakati that versus biggest percentage kati eya population yeri mu bavubuka be bagenda okola ki balyewulira era ng'obawulira nabo bakyajinze beewera mujje naffe tukola ki naffe tubeetegekedde so kaakati it is very hard to predict ogambe nti ba crime preventers bayinza okujja nga tebali amudi obanga bali babaddenga mu byabwe obalaba kati ennaku zino nabo batabufu mutuwe ssente zaffe naffe twagala kola ki kubako ne kye twekolera waliwo be nalaba baali ba capture siba crime preventers be bajja wali ba SPCs abalina ebigundi ebyabankawo ebigambo babega special police constables be bagenda okujja siba crime preventers waliwo bana bali bagamba nti bagenda kuma kalulubu anti bebo balisi be ba training a weeks bidi be bagamba bagenda kwata baton crime preventers be babadde aba NRM abadenga banja sente abali ku mulembe gwa general kale tulabye ebibinja by'abantu bano nga baga nti ba crime preventers nga baga ababayise nga tebalina na transport anti bali kati bo babayitanga bakada million ziri 2 zigenda kulondera mu M7 bo bakumawo bo nga bakada babajje bona ne barekolinga okukolera sako zenja olukubaka akasente kebabawa ne tudde ku nsonga eno yennyini ya LDU twalaba LDU bayina ebizibu ebyabwe mu kusookera ddala recruitment ojjukira nti abave capture bajjanga ne batrainingira e Kampala unabeera nga bamubuza n'ebiwandiiko ebyennyini ero singa temumanyi naye ekyo ne bakinyonnyola ne bagamba nti kati with the deployment bagamba nti omuntu gy'avudde si gy'ajja okudda kubanga nti bayinza okulowooza nti ono bamumanyi nnyo tasobola kugenda mu maaso kulwanyisa tebamuyisayisaamu amaaso oba si kyo nayeeko baana kati awo abantu bwe bato kubanga tukyali badde nga kikola wakiri omuntu bw'otyo bw'abanga amanyidde ekitundu era olaba nti ne deployment omuntu wamanyira nnyo ekitundu bamukyusa oba akuuma kifo oba akuuma ku palamenti oba akuuma wa oba Bank of Uganda ezo parastatals eza government bwaba amanyiddewo nnyo nga bamukyusa nga baleetawo ate abalala batamanyidde naye bano ne bali drug influence kuba waliwo ebyayitiranye nti oba oli awo kiteeberezebwa okuba nti omukulu ono abadde aliko ebiragala byakozesa ate abamu nga bagamba nti oba oli awo waliwo ekiboozi ekyasooseewaawo nga kya byabufuzi nga kiri kuba candidates yes ebiboozi bingi ebyabadde ku ground wakakati awo omanyira ddala nti naye bo banywa omwenge abo abasirikale banywa omwenge tebakyegaana twagenda mu bitundu ebye Kasangati eyo waliwo wano ku lw'egayaza gayaza eyo bayitayo kamwanya eyo munda abapoliisi bajja okukwata omukyala naye nga akuba tiya gas ng'omulaba naye yennyini atamidde tiya gas yali enamukubanga adda mu maaso yamukuba amuzza naye twalina nga abasomesa naddala ab'okubala nga gyakoma okunywa gyakoma basomesa ne mukwata byawukana ku mundu wakati ku mundu talina story kino kisi tekina wadde story gyojjoga nti kwalira omulidde omukulu bwategeezezza twetonda bwetonzi naye ng'obulamu bugenze naye bo beetonda bwetonzi olw'ekikolwa kyabwe kya musajja waabwe kyagenze maaso okubanga akola indiscipline gyakozesezza tetumanyi kiki kyamubagudde naye nga ye agambye bwe twetonda nakkiriza nti ensobi ekoleddwa naye ng'obulamu bw'abantu compensation ne famire zaabwe babredi ana abadde bagenda maaso okubanga bayamba famire zaabwe obulamu bugenda kusitolingira awo
kakati buli muntu alina paati y'okuzannya mu nsonga eno yetwogerako ey'omuntu akutte mundu n'omuntu wa bulijjo atalina mundu abandi betulaba nga asonga mbeere ng'alina nnyondo owundi ng'alina jjinja omulala ng'alinga bwali omulala ng'alinga ki naye ng'alaga oli owe mundu nti nange nkola ki nange nkusobola kakati abakulembeze baffe balina okunoonyereza ku nsonga eri emabega w'omuntu okulumba ayambadde ekyambalo nga tatidde namu nti kiva ku ki omuntu afuna atya embavu ezidda mu kamera nagamba tuli betegefu tuze mujje naffe tuko ekintu ekyo kiba kivaawa tikitegeeza nti waliwo issues ezitannaba kubanga zigonjoolwa bulungi oba oliawo gavumenti eno egenze naye gavumenti empya eddako ngamba n'abawangudde akalulu ensonga eno ejjengaho mwaka w'amaanyi nnyo muki mu mitwe gyammwe musobole okukyadressinga naye okusookera ddala tunuulira omukuumaddembe agambibwa okuba nti azze kukuuma mirembe naye nga gye bamusindika alaba abantu abali aggressive abamulaba ng'omubbi nga omanyi ekifaananyi kyoyambaza omuntu nga tannakutuukirira kyogera kinene nnyo ovalaba bagamba nti ne mukama oba omumanyi ng'omuwonyo ojja kuwona paka naye ng'ate waliwo amumanyi ng'omuwonyo ate omugabi wa ssente nga mulamu ate nga ne ssente akolaki azirina so kakati abantu ba bulijjo waliwo ka relationship wakaafa n'abakuumaddembe bano ate abantu batono nnyo agamba nti oyo oli ne walaba owa LD agamba owa poliisi nembeera yennyini nti eri abamu abagamba nti okusanga omupoliisi oba okusanga owa LDU ate asanga omujaasi oli omulala wakiri kamyufu twali tulambula n'abavuka gyo batugamba nti olaba abo line nga mpanvu naga okugwa mu LDU ogwa mwabo ne wowe okoze fujjo ajja kukuba embooko bbiri akuleke wansi yeyongereyo owa LDU ajja kukuba naye ng'akulese mu mbeera akuleke wakiri akulese ng'otonya butonya owa LDU ajja kukuba akuggyeko ssente n'ebiwandiiko abimenye kati LDU ndowooza ate erinnya lyongedde kubeera tainted bajja mu mbeera bajja nga waliwo ebirumira byali bingi recruitment yali ebulamu yali yakibogwe mu kubayingiza training n'ebeera nga nayo yali ntono babazizaayo n'obumenyi bw'amateeka bwali bungi recruitment sezo we zaakolebwa naye nga tebagenda okumaninga ebyokulonda kaakati awo bannaffe ekitongole ekivunaanyizibwa ku kalulu mukulu Simon Byabakama ateeka okutuula n'abakulu bonna abali mu byokwerinda kubanga era n'abakulu abandibadde oba oliawo bakuulinga ku bantu bano ogenda okumulaba nga akugamba nti ojja kwejjusa lwaki nnyoko yakola ki yakuzaala sijja kwetondera ogenda okulaba ng'omukulu eyandibadde ate abakkakkanya agamba tujja bakuba temutuletako ki kajenbaga tuli beetegefu olaba ndowooza kati ekikyasinza okutabula ate bw'olaba chief commander n'avaayo n'agamba naye abantu ba bulijjo musooke mwogere nabo temumala gakola ki waliwo n'omuduumizi w'amagye munaffe General David Muhoozi yagambye nti amagye gajja kujja nababututidde mu mbeera yonna circumstance eneetaagisa amagye okujja mu kalulu gajja kujja poliisi naye nga poliisi ye namba emu yeteekeddwa okuba nga maintaining law and order anti era lino effujjo lyonna lyonna erikolebwa ku bannayuganda buli nsobi yonna yonna ekolebwa ku munnayuganda akadde kano poliisi egivunaanyizibwako butereevu kubanga baneeno mbu they just came bajja kuwaayo ko kakono okulaba awakoze kuyambako backup obuzibu obuliwo mbu kwe kuba nti ensonga eno yeetabamuko n'abantu abasuubira okutabangula emirembe mu future ate mu ngeri ey'ekitujjo jjukira bubbomu omwo mbu kyekireeta ejje lyaki erya UPDF mu mbeera eno ebeeko nekyekola ki nekyetangira nga poliisi bwegenda mu maaso yo n'okukuuma emirembe gyaki ejaayo so kakati nga boolaba nti mwami Byabakama wabaawo kandidate emulugunyizza alina kuddayo ataabuza abakuumaddembe ki ekyabaddewo ministry y'ebyobulamu tubulire gundi tubulire n'alyoka ajja n'akola ki conclusive report so kakati kyekigenda mu maaso nti poliisi ekyali in control wadde tulaba nti waliwo ebitongole ebirala ebivuddeyo ebikoze eki just kugikwasizaako tekitegeeza nti ki ondeseewo nkukuumira abaana oba osanga girasi zaatise kazaatike naye ng'omwana ki ali oke kitwala kibi nnyo embeera badde enzibu nnyo naye ndowooza bannayuganda tubagamba buga nti ennaku bbiri zinesigaddeyo zibeere nga zakwongera kwetegereza tugezeeko okukansolinga bannaffe n'okubabeererawo omuntu bwakubuuliranga ekizibu kye tokitwalanga for granted
wentambulira okuva eringi gye nkugamba naye mwana kino ne kino kintawaanya kiba kitegeeza nti solution embuze naye ate bw'otandika okuseka n'ogereegerera bwe mba siina mundu nkuteeka ku lukalala lwabo be nakyawe era mba nsaba ssaaleemu Katonda bukyerumu nange ampe nkulageko ogenda okulaba abantu bagaggawala n'akyuka gundi takyankubira ku ssimu gundi takya oba okitegeera naye nga entabo yava ku luli lwe nakubulira ekizibu kyange n'ogaana okunfaako kati ono ow'emmundu solution ebe muli kumpi kubanga kyagala okutunulira abantu bano bonna noono ow'emmundu naye ayinza okuba nga abadde alina ekizibu ekiki kikontinga kibuildinga kipayiringa obanga kya ssente obanga bulwadde obanga famire ennaku zino mumanyi okwekwasa mbw abakyala obuzibupayiringa n'atayambibwa okuyambibwa kufuna counseling naye nga kyatanganga kitonotono nekijja nga nekizimba n'afuna depression muli munda ng'agamba buli gwalaba ayinza okuba kati gwe yabadde alaba ng'amulaba ng'oli omuntu amutuusaako obuzibu obwo either ayinza okuba omuntu oyo nga yaliko mu lutalo olw'emambuka eyo mu northern Uganda omara koni awiro ayinza okubanga yaliko eyo mu mbeera eyo eya trauma gye baayitamu n'okulwanyisa aba LRA kati mu mbeera ebwe yavaayo kati kiyinza okubanga kijja kati remnants abantu bonna abantu abakwatibwa abali mu lutalo olw'amambuka wonna beetaaga counseling nesirowooza nti bonna baafuna counseling okubazzaamu embeera eno otunula kati omuntu bw'otunula omukyala oba omwana eyawambibwa konyi gwe basalako emimwa gwe batukusa ogamba koni tuba tumanyi oba oyogera ku mumerika eyaze Joseph Kony kakati abo bonna abayisibwa mu mbeera bwetu beetaaga okuba nga babazza wansi babongere okubanoonyaako babakakkanya embeera ze kati obwavaayo najjukira trauma gye yayitamu n'embeera yonna yonna gye balwaniramu ayinza okuba nga gye yava kati kiba kitegeeza solution eri obanga agamba nti abantu beeyo tebakola ki tebabarecruitinga bongere okubateeka mu counseling personally nasomako n'abaana abawerako nga bava ku saidiz eyo naye ng'abaana abo bakugamba nti abantu abali ba victims waliwo abazungu abakola organizations ez'enjawulo waliyo counseling services in fact abasinga n'obungi ku bo balinganga under abantu abo kati nga batwala obudde okuba kansolinga batwala obudde okusaba nabo ate nga abasinga obungi ekiba kiganye nga babalinyisa naki n'ennyonyi kati kiba kitegeeza nti ono bw'abanga oba babanga waliwo embeera ng'eyo ng'ebyo byonna byonna bikoleddwa nga tewali solution sofa erabiseewo kati maybe tuyinza okwebuuza lwaki ewaabwe ebintu bino bwe biti si bya ttabbu nnyo lwaki tebiriiyo nnyo lwaki biri eno kati waliwo embeera esobola okugwa ku muntu ngenda kuwa ekyokulabirako abantu bangi nnyo agamba singa kitange teyafa nandibadde mugagga singa nasigalanga singa kituufu yafa tukusaasidde nnyo naye nekisigala nga kiringanga kyakwekwasa public sympathy bambi mumuleko oyo mulekwa temumugambako bambi mu oba okiraba naye kakati abantu baneeno bafunye services ezo singa kibadde nti ba victims bawerako eruuyi eyo oba bwe bali twandibalabye nga beekuba amasasi bulijjo kuba sikiwa nti abakuumaddembe abaliyo bonna babajja eno ne babakwata ne babakola ki ne babayuwa eri naye kino kiri ku muntu sekinnoomu twongera okusaasira famire z'abantu abo abatukomokedde mu mbeera eyo naye katumemu katono nnyo bwe tudda tugenda kugendako ate empapula z'amawulire tovaawo omulabi wa Nsolo TV katudde katono nnyo. Denmonta gwawanise beebuuza nti engeri y'omusirikale nja kubye natta abantu banaki tubale twogerako wali eri gwe mutwe omukulu era ogwandikiddwa ku lupapula olwa Daily Monitor. Ekifaananyi kiriko ku muko ogusookera ddala kyalukalala oba kyalunyirirwa abantu abasimbye beebuuza nti balagawa abantu beebuuza nti bano batambula bagenda mu byalo embeera ebaddusizza mu kibuga oba akalulu akagenda maaso akabuzaako ennaku ebbiri zokka waliwo no bus parking gye baakubye naye nga olunyiri luwanvu nnyo abantu basimbye balinnya okudduka ekibuga bagenda kukima bukonge bwabwe oba olyawo era ku muko gusookera ddala omwami Simon Byabakama bamukuleetedde wano bakulaze abasajja saako n'abakyala abavunaanyizibwa ku kalulu abavunaanyizibwa ku kalulu akatandise olunaku lw'eggulo abakulaze wano ojja basangamu so leero nejjo balafe batandise okulonda special interest groups abo abavubuka abakadde baani abo then 14 ate keka bonna
olunaku olwaleero Yoweri Kaguta Museveni muna NRM ali Kampala, Patrick Oboy Amuriat muna FDC ali Makindye ne Rubaga, Robert Kyagulanyi wa NUP ali mu municipality y'Ekira, Nakawa East ne Nakawa West jajja okuba. Norbert Mau muna DP ali mu bitundu bya Gulu ne mu kibuga eky'Eggulu. Mugisha Muntu wa Anti ali mu bitundu bya Abim, Kotido, Kabong, Moroto, Napak, Nakapiripiriti, Amudat, Karange ali ne Nabiratuku mu mulindirire. General Henry Tumukunde ali mu bitundu bya Wakiso. Mukyala Nancy Kalembe ejjinja agamba nkyaliyo nzija. John Katumba tekimanyiddwa wajja agenda kutambulira ate ye Fred Mwesije ali Wakiso. Mwami Joseph Kabuleta ali Hoima, ye Willy Mayambala agamba ndikiriyadi namaliriza temukoya na campaign omuntu yawona okuspendinga so bakulaze mwami Patrick Aboy Amuriat nako lwajjo ngira akwatibwa wali mu bitundu eby'omundeba ate nga badde akayimbula ngo twagambye okuva mu komera empigi omulamuzi yamukiriza okubanga yimirirwa ku bukadde butaano obutabadde bwa buliwo. Bakulaze wano akakiiko k'ebyokulonda engeri gye kalemesezaamu mwami Kyagulanyi okuba kampeni esembayo. Agamba nti yasemba okuba kampeni ng'ennaku z'omwezi 7 mu bitundu eby'Namayingo. Okuva olwo taddangamu okuba kampeni n'emu. Lwaki? yagaana okusayininga ekiwandiiko ekiraga enkolagana ye n'akakiiko k'ebyokulonda nti yali wakukkiriza okugondera ebiragiro ebitangira ekirwadde ekya COVID-19. Bannagagga babinyonkondo abakolamu bakangudde ku ddoboozi. Bano be bannansi b'eggwanga eri Amerika, abakulembeze okuva mu ggwanga eri Amerika awamu ne mu mukago ogwa Bulaaya. Balagidde gavumenti ya Uganda mu bunnambiro okujja ekkoligo kwa akawunti zonna ez'ebibiina ebyobwannakyewa. Buli akawunti yonna yateekebwako envumbo mugijeeko nga bukyali. Bwe batyo bwe balagidde abakulembeze abali mu ggwanga lyattu Uganda. Wala abatuuze b'ebyokulonda bagambye nti banayiminze oba bajjeyo disitulikiti 30 ezirabika nga zijja kubaamu obuvuyo mu kalulu kano akajja. Ojja kusomako wano ozimanye Bagulu, Amoru, Koboko n'endala basitadde wano nti zirabika okubaamu akanyoola. Wanene akatebe akatale k'entebe kagaddwa bagezezzaako okuketoloozaako ebibaati saako n'obukuumi obw'enjawulo. Ensonga gye bawadde kwe kuba nti bakagenda kubanga kagulwawo ennaku z'omwezi nga lumu omwezi ogwokusatu. Tinaye waliwo bannakigwanyizi abayinza okubbamu ebintu eby'omugaso naddala mu sizoni eno ey'okulonda gye tugendamu kaakati abateekateeka okugendayo mulindirire akalulu nga kawedde. Ate wano beebuuza nti ebiyiye byonna ebyakolebwa oba amagezi bannayuganda ge baakola mu kutangira n'okulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19 byalagawa era biriruddawa. N'ensimbi ezabigendako ebimu tebinaba kutandika ate ebirala balaga nti ate tebyakola. Biri wano mu lupapula olwa Daily Monitor. Noza tugende mu ono bwino tulabe ate ye awandiise ki olwaleero. Omutwe omukulu bagamba nti Bobi Wine alusa oluko olusembayo olutalo lwa kalulu. Kifaananyi kiriko wano bannaffe bataddeko stunts ez'enjawulo. Mwami Museveni buli omu akutte omugemera wala wano ndaba omuliro ogwaka baga nti olutalo lwa kalulu. Waliwo abaliko omuliro kuliko emperekeze ne kubako n'agamba mwabasatu temundeka balaba emiriro wano ennyonyi ziri mu bbanga naye nga baga nti olutalo lwa kalulu. Kati bano ababiri babodegaadi b'abana abasatu kyekifaananyi ekiriko wano ne baga nti kaggwera mu peneti. Beebuuza Museveni atabuse ku genero ayagala okukyanga akalulu obunkenke bweyongedde kituufu kagama akayingidde okwesasuza. Bano bagamba nti batukuba sumagiza Salim Saleh awadde amagezi gaagano tagasomakawo galabe. NRM egamba nti ekawangulira ku bitundu 7 nawe bakugambye nti omulonzi birina okumanya n'okukola ng'ennaku z'omwezi 14 ojja bisomako mu ono bwino omanyire ddala kiki bagezaako okuwandiika. Haji Nadduli buno wano agamba nti ebyomusika wa Museveni byafuuka bya Yesu. Tewali amanyi lwalidda ku nsi. Abali mu situlago mujjukire obuwanguzi bunyumira bakyali balamu. Bw'atyo bw'agambye. Wano bakubuulidde lwaki President Museveni atandise okwogera olulasita. Olulasita. Abawino babano batemedde kayonga emiggo bw'okoma mu katale oli mufu
ono bwino yawandiise okunoonyereza kuwadde Bobi Wine ebitundu 57 n'obutundu 8 ku 100 okunoonyereza kubeesimbyewo ku ntebe y'obwa pulezidenti. Engeri security gye yeetoolodde Bobi Wine bagikuleetedde wano ebitiisa ku balakisi y'amagye omukuumirwa abaana be mu Amerika. Lwaki mukazi we aba SFC 40 be bamulondoola? aba SFC 40 be balondoola Mukyala Kyagulanyi wano babiwandiseeko. Essaawa etuuse okunoonyereza Bobi Wine kumuwadde bitundu 57 n'obutundu 8. Musaaga tumuwangulira ku butundu 7. NRM nayo neyanukula wano. Akakiiko k'ebyokulonda koogedde ebikulu by'olina okumanya n'okukola ku kulonda ku lunaku olwokuna. Bannayuganda boogedde we basibidde ku byakalulu. Wano bakolaze nti Museveni atuyanye nga bamutottolera General akoze olukwe olw'amaanyi okumubba akalulu. General ayagala kalulu kaggweremu penalty yani ono kifaananyi ekiriwo kya munnaffe retired Lieutenant General Henry Tumukunde. Ebyama ebitiisa ku Father Christmas oba Santa Claus obadde okimanyi nti muzimu gwa ttabbu nnyo oguli abaana abato okuba wano bagambye nti opposition beegasse bapanze okukuba Museveni somagiza. Ono bwino ojja kugula naawe akakopi kaako singi 15 eyo ate nawe buberenga omanya ebikira ku ebyo ku kalulu ka Uganda. Agambye atya? Romushana yabireese. N'agamba atya? Simanyi biri mu bwino. Kale mujja soma ono bwino mumanyi Papa agambye ki? Balaga nti order out of chaos. Ebyamakulu adde enkambwe ze bakoze ezitamanyi COVID ze bagenda okukozesa okutta abantu buwumbi na buwumbi. Ono bwino byonna abiwandiseeko wano. Ate bano bagamba nti basabye Kabaka ayingire mu nsonga za kasasa ayiganyizibwa ab'Emmengo. Nze nja kuwunzika ne Pastor Bujingo avuddeyo ku kalulu aboogeza ekirimi ku bisiyaga temubalonda agugumbudde bannaddiini aboogeza ekirimi ku bisiyaga abo mubeesonyiwe obulamu bwammwe mubutambulize mu Katonda ebyobufuzi bireme kubaawula. Kale lino jadde nsomera nga tuvudde mu break katono nnyo naye katugende musomesa teacher bwe tudda tugenda gendako ate ebweru w'eggwanga katono nnyo tovaawo omulabi owasol teacher omusomesa teacher atugambye ekyolwaliro byafaayo byasobodde okuba nga tuleetera katugendemu ebyo katono bwe tudda tugenda gendako ate ebweru w'eggwanga tovaawo. Kale katugende ebweru w'eggwanga katono nnyo munnaffe bw'alaba akomyewo mpolampola tulabe ate kyatuwandikidde leero omusomesa teacher bw'abanga gyali tugende maaso tulabe kyawandise mu byafaayo ate olunaku olwaleero. Naye nga ono bwino awandise ensonga nnyingi nnyo. Genda ku dduuka lyonna eritunda singi 15 obeere nga bafunayo kakopiko bintu bingi byawandise byoteekeddwa okuba nga naawe kennyini weekuba mu tooki. Kale katugende tulabe omusomesa teacher ebyafaayo byawandise olwaleero.